Okay, tukwaniriza nnyo mu katundu kaffe kano kennyini ke tulimu obedda kolindiridde gwena kulangira nti omusomi wa olunaku wadde mbadde sinamwogera mannya naye agenda kuba ati nga nyininyini ageeyanjulira. Twagala oyanjulira abantu abali ku Bukedde TV 1 amannya go. Abalaba Bukedde TV 1 amannya yenze Leila. Ndi mukyala muyimbi kati ate waliwo ebirala byongambye leero mpadde omulimu omulala kati nyimba ate nsoma n'amawulire naye ngaolire dwagenda gasoma oluganda olwekakasa ndi mukyala muganda olidde Kayondo ange kitegeeza nti okuba olina erinnya eryo ate waliyo olibasumbuwa obulamu bugamba ki webale kujja webale kumpita nange Leila yani Leila yani Leila yakugambye ng'ovuddeko ekyokuba nti oli muyimbi waliwo atakumanyi just yakumanyi umanye nti Leila muyimbi gyebanzaala zaaliwa omwami bamuyita Kayondo Yahya n'omukyala Farida Nalongo ndi mulongo ndi Nakato babiri aliruda nga babiri eyabuuka yali nafaananira ddala zaaliwaawo Masaka kyabakuza Leila otandika dde ebyokuyimba bino ebyokuyimba nabitandika ni mwana muto kuva musomero wano nga nsoma nentandika okuyimba naye ogukufuula omulimu natandika kuyimba ne ba Dream Girls ojukira obuyimba mbajukira weekend netuyimba kati nekinsanyusa n'abantu nabo ne banjagala kati naye nentandika okukola music owange nganze kyali kitya okulaba ate nga muvuddemu eyo group notandika okuyimba nga ggwe omuntu tekiba kyangu buli kimu tekiba kyangu munso mukutandika so tebyali byangungana akava mu Dream Girls kubanga abantu bali batumanyidde kuyimba basatu naye bamala ne banzikiriza ndowooza baali bandaba mu talanta obulamu ne butambula ani ngwe yegomba ngu otandika ebyokuyimba bayimbi bangi nnyo wano mu Uganda bayimbi bangi nnyo be nali neegomba Juliana Irene Namubiru bangi nnyo era okwegomba tekulina nkomerero era neegomba abantu bangi nnyo mu muziki Leila ebyokuyimba bino kimanyi bibamu obuzibuzibu naddala saidi y'abaana abawala gwe buzibu ki bwewafunamu ku ng'otandika ebyokuyimba okuyimba kuno ng'oggyeko nti eddoboozi wali olirina waliwo ebintu ebyali ebintu bingi nnyo okuyimba kuno oba mu Luganda tukiyita batya privacy oba gikugyako nti oba buli kimu ky'okola buli kimu baba bakutambulirako aye ddala ffe bannamawulire tuli bazibu nnyo ndowooza kyekyo kyensinza okusangamu obuzibu nti life ye ebeera mu lujjudde kati soka tumulemu katono nnyo tukomawo n'ekitundu ekyokubiri yetulabe Leila n'atusomera agataliko mutontu tovaawo mukulika ennyo mukumula kwego katuyengereyo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri mugataliko mutonto Leila ogenda tunulamu